Ekimu ku bikulemesezza okugaggawala kuba toyina kyotunda. Ekimu ku bikulemesezza okugaggawala kubanga by'olina okutunda onyooma ssente ezibivaamu. Kumbe abamanyi okutunda bakimanyi nti ffe abatunda tetutunuulira ssente zivaamu. Tetutunuulira muwendo gwa kintu nti oba ndi mu kusuubula peeni, bupeeni bwa bitaano bitaano, nga bupeeni obwo bwa bbeeyi layisi. Ffe tukimanyi nti abantu abanaakozesa peeni kasita bageza ne baba bangi, obugagga buba buwedde. MTN ekimanyi nti Abanayuganda muli bangi abaagala data ng'ate temuyina ssente za data. Awo we tutandikira. Abanayuganda abaagala data muli bangi kyokka temuyina ssente za data. Kati kyeveerenga data emutunda mu mirengo nti kwatayo MB 15, kwatayo MB 5, kwatayo MB 100, kwatayo MB 2, kwatayo erenga data. Engeri gy'erenga data, awo olina okujja okuyiga n'olenga amanda go. Awo wojja okuyiga n'olenga ensawo y'omuceere ogisuubula nga bweri n'ogirenga. Na kubanga Abanayuganda bamaze okukulaga tebasobola gula nsawo ya muceere. Tewerabira nti MTN yatundanga airtime wa 20,000, 30,000, 50,000. N'ekizuula Abanayuganda temuyina ssente. Abanayuganda temuyina ssente zigula airtime wa 50,000, temuyina ssente zigula airtime wa 30,000, naye muyina ebitaano ebigula MB 5, ebyo mubirina. Negamba mbyagala, mbyagala. Wali okigenderedde nti bw'obeera ogula data toyinza kukeera ku makya n'ogamba bampe data wa 20,000 mulundi gumu? Ogamba aa, kansooke nteekeko data ow'ebbiri. Ogenda olaba nga bakuwooninze n'oyongera ow'ebbiri, ogenda olaba bakuwooninze n'oyongera ow'ebbiri, ogenda olaba bakuwooninze akawungeezi ogenda okugattamu ng'abasajja awabaguzeeko data wa 14,000. Naye nga in the real instance wabadde tosobola kujja n'ogamba mpaayaawo data wa 14. Amaanyi gali mu kumanya nti abantu abangi Uganda beerina. Uganda teyina bantu 46,000 nti just tubwogerengako. Abantu obukadde bwe tulina 46 ako ke kataleko. Omwami Tami Tami agambye, but professor, it depends also on the customers. MTN has many customers. Awe wali answer. Ekibuuzo kyenkubuuza, okimanyi nti MTN si Bannayuganda? Abasajja ne bava e South Africa ne bajja e Uganda ne bafuna bakasitoma 12,000 nga tuli wano tutunula ffe Abannayuganda. Omusajja n'ava e South Africa n'ajja n'abeera ne bakasitoma 15 miliyoni. Igwe Munnayuganda munnansi oyina ba obiibo, oyina ba ojiibo, oyina ku kyalo gy'ova, oyina ab'eŋŋanda, oyina gy'okolera, toyina bakasitoma 15, 15, 15. Sikusabye 100, nkusabye 15, 15. Fe abamanyi okutunda tukimanyi nti obugagga buli mu kutunda.